registered, they got their things. Ekitongole kiwooza omusolo kitongozza enkola empya mwe kigenda okukwataganira n'aba KCCA wamu n'ab'ekitongole kya Uganda Registration Services Bureau akati bakolera wamu okulaba baamalawo abafere b'omusolo. Mu nkola eno etumiddwa trip buli kitongole kyakufuna abakozi abanaakiikirira ng'omusuubuzi okusasula omusolo era nga wakubanga mmeeza ku mmeeza okumalawo abadde beerimbika mu bitongole bino ne banyaga abantu wamu n'okukendeeza kusumbuka n'okubaddengawo mbasula omusolo. Kubaka kati tuli omu tujja kubuzaabuza tujja kugenda mu KCCA obeeko kyogera bwogera mu KCCA wetuli bwogera mu URSB wetuli bwojje waffe wetuli luli tubadde nga tetulina bulungi offices nga tetulimba emikono gyaffe nga URA si mingi naye kaakati ekimu ku bintu ebituyambye ennyo nti kati tutuula wamu. Omwogezi w'ekitongole kiwooza omusolo Sara Birungi Banage aregeza nti emitemo egijjibwako bbanka n'emikutu gy'amasimu abantu gye beeyambisa okusasula omusolo nti mituufu olw'ensonga nti n'amakampuni ago siga bannakyewa. Bali wano ku business si charity. So bw'oba okozesa services zaabwe babeerayo ka service charge olina okubasasula nabo babeewo kubanga business bwetyo bwetambula. Abamu ku bameeyi okuli n'owe Nakawa Engineer Ronald Nsubuga bali mu ezo basomeseddwa ku nkola eno nabo basobole okugisomesa abasuubuzi n'abantu mu bitundu bwe bava. Kyokka asabye waakiri ebitongole bino bifunenga engeri gye biddiza ku bantu. Mingi nnyo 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 misolo gisukkamu 14 emeka kati gyonna ogiteeka ku muntu awulira ddala muyiganikiddwa naye twandyetaaze okugisomesa abantu tudeni wansi mu local councils ezaffe. Wanga nze mmeyo embanga mbadde sikitegeera ate kansala wange ate kiramani w'ekyalo ate omutuuze atalina kyakimanyiko kintu kirungi naye kijjidde mu kiseera ekikyamu nti abantu beetaaga okusooka ne bakitegeera wansi. Asibye ne gavumenti ereme kujjanga ssente ku bantu abalina amakolero amatono n'abo batandika obutandisi. Agamba nti ebiseera bingi omuntu atandika bizinensi aba talina ssente nga tekiba kya bwenkanya ate okumubinika omusolo. Kati omuntu atunda ennyaanya tosobola kuwandisa bizinensi ye tosobola kiba kizibu okwandisa bizinensi omugyeko omusolo inkamu URA mugyeko omusolo naba agyeko omusolo mbadde nsabye nti abantu abamu bali exemptinge naddala abo ab'obutale n'omuntu omulwadde abeere exempted nti tasukola ki tasasula kubanga kukakajja mu ki sente. Shamshad Nalujja yakusakidde gwe nkulwa Bukedde TV based on those rates.